Bano we bannakibiina kya UPC nga banekaanekanya mu mijoozi emimyufu nga bakulembeddwamu pulezidenti w'ekibiina kyabwe Jimmy Akena nga bakumba okwolekera ku kitebe ky'omukago gwa bannakibiina okulaga obutali bumativu bwabwe. Bano bawakanya ekyabendera yaabwe okuteekebwa ku kitebe kino ekiraga nti nabo omukago guno baagwegattako ekintu kye bawakanya. Bano batuuse ku kitebe kya TDA Ntinda nga bawoganira waggulu nga baagala bendera yaabwe ebadde ewanikiddwa waggulu ejjibweyo mangu ddala. Twagala fulaga yaffe y'ensonga etulese wano. Oba twagala oba tetwagala. Twagala bendera ya UPC otulute yesimbawo yadde mu kalulu akomitinga kya UPC. Bannakibiina kya UPC bagamba nti Dr. Olabo Tunu ali mu mukago guno nga ye omuntu wabula singa ekibiina kya UPC era nga ebigendererwa bye tebabimanyi. This is not part of TDA. We have never been part of TDA. Otunu as an individual. Let him tell you his pressure will do. Oluvannyuma bendera ya UPC ebadde ewanikiddwa ejiddwayo waggulu olw'abavubuka bano ababadde batami ne bakkakkana. Gye buvuddeko bannakibiina kya UPC baalabula bannamukago guno ogwa TDA okulekera awo okuwanika bendera yaabwe ku kitebe kyabwe kubanga bo tebaguliimu ne beerema. Namitala Joyce, WBS TV, Kampala.